nyenda kano zesa manya mponyenda kano monange. So service ya feyorwa lero ekigambo moyo mtoko vichatese kumitima gwange ekigambo ekyo kuva mu busibe obwa famire za fe kyenzikiriza wano buli omu aina famire gyavaamu na ye famire zezo tuyina engeri gye twava ku Mukama. Kyenjagala okugamba nti mu buli mulembe gwonna Katonda yagenda alaga okusaasira kweri abaana be eri eggwanga lya Isirayiri, era wakati mu buli mbeera Katonda yagolokokanga n'abasumulula n'abalokola n'abayamba n'abasangula amaziga n'abalokola okuva mu mukono gw'omulabe eyabanga abalumbye. Lwaki? Kubanga abaana ba Isirayiri emirundi mingi nnyo yabalokolanga okusobola okubanga abajja mu ndagaano ez'omulabe Setaani. Kubanga ebbanga lyonna lye baamalanga bali mu ndagaano z'omulabe Setaani, omulabe yabatulugunyanga, yabangako ebintu byakola eri obulamu bwabwe bambi ebitaali birungi. So Isirayiri buli lwe yakabiriranga Katonda yagolokokanga n'abalokola. Ekintu ekyo tekyakoma ku mulembe ogwo, naye katusooke tulabe awo w'oli nsuubira okupanga Bayibuli yo oredi ogiina, olabe engeri Katonda naffe gy'agenda otuyambamu ekiro kya leero. Kubanga Katonda nga bwe yali bw'ali era bw'agenda okusigala emirembe gyonna. Mu kitabo eky'amateeka essuula y'ekkumi n'emu olunyiriri olw'ekkumi olw'abiri mu omukaaga katutandikire awo okutuuka ku lunyiriri olw'abiri mu omunaana. Eky'amateeka is Deuteronomy chapter 11 verse 26 to verse 28. Bayibuli egamba bw'eti, agamba nti laba leero nteeka mu maaso gammwe omukisa n'okukolimirwa. Omukisa bwe munaawuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wammwe bye mbalagira leero, n'okukolimirwa bwe mutaawulirenga biragiro bya Mukama Katonda okuva mu kkubo lye mbalagira leero, okugoberera bakatonda abalala be mutaamanyanga. Ndowooza olaba ekyawandiikibwa kino, kwegamba Katonda yajja n'asettinga omukisa eri abaana ba Isirayiri, ate bw'amala okubateekerawo omukisa n'abalaga n'ekikolimo, n'abaga nti senga munaaba mukoze ebyo bye njagala ne mutambulira mu makubo gange. Kwegamba yabawa option, omuntu n'aba ng'ayina eddembe okusalawo sayidi ki, kubanga Katonda tayagala nnyo tusibako bintu bino kwegamba ebyobwa Katonda. Ebintu by'obwa Katonda ayagala tubeere nga ffe tusazeewo okubanga tubikola, era ye si muntu wa force nedda. Naye ekintu kimu kyokka olunyiriri luno kye ndabamu nti okusinziira ng'abaana ba Isirayiri bwe baali bagenda okusalawo, kwegamba buli sayidi gye basazeewo yali eyina ebibbirira. It had consequences. Nga senga basalawo ne batambulira mu makubo ga Mukama, waliwo bye baali bagenda okufuna. Meaning bw'osalawo sayidi gy'otambulirako ebiddako toba na choice. Kugamba byo kati otomera bito bitomere. Kati ate senga baba basazeewo obutatambulira mu makubo ga Mukama Katonda waffe, era nawo Mukama yali mwesigwa n'abalaga ki ekiba kigenda okubeerawo, naye kimu n'abalekera okusalawo. Abaana ba Isirayiri abaasalawo okutambula ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri n'abagamba atya? Katudduke mangu nnyo era tulabe mu kitabo ekyokuva, tugenda kuba tulaba essuula ey'ekkumi n'omwenda okuva Exodus, essuula ya kumi na mwenda. Tugenda kutandikira ku lunyiriri, actually tugenda kuba tusoma olunyiriri lumu lwokka, olunyiriri olw'okutaano. Ekitabo ekyokuva essuula y'ekkumi n'omwenda olunyiriri olw'okutaano, which is Exodus chapter 19 verse 5. Bayibuli egamba bw'eti, kale kaakano bwe munaawuliranga eddoboozi lyange ddala ne mukwata endagaano yange, bwe mutyo munaabanga ekintu kyange ekiganzi mmwe mu mawanga gonna, kubanga ensi yonna yange. Nammwe muli mbeerera obwakabaka bw'abakabona n'eggwanga ettukuvu. Bino bye bigambo by'olibuulira abaana ba Isirayiri. Ndowooza olaba Katonda bw'agamba Musa.
ngabana ba Israeli abali bagenda okugondera amateeka ga Mukama Katonda yali yeerayiridde n'agamba mugenda kubeera ekintu kyange ekiganzi. Bible y'Oluzungu ekyogera bulungi naga nti you'll be a peculiar group of people, mugenda kubeera banjawulo. Katonda yayagala nnyo abaana ba Israeli n'asuubiza okubakola obulungi. You'll be a special treasure to me, eky'omukisa omubi bajjajjaffe abaaliwo ku mulembe ogwo, bakitaffe ne bajjajjaffe munnanga ate tebaasobola kuyimirira kuuma mateeka ga Mukama. Naye kugamba baasalawo ne bagoberera okuyaayaana omutima gwabwe ne bakola ebyo byali bisanyusa emitima gyabwe ne bava ku Katonda mu ngeri endala ne bagoberera bakatonda abalala. Ekyo nno tekyali kya mulembe n'akamu n'akatono. Era mu kitabo ky'okukungubaga tugenda kudduka mangu nnyo. Ekitabo ky'okukungubaga kye kitabo kya Lamentations. Tudduke mangu nnyo tulabe Bayibuli kyegamba. Tugenda kulaba mu ssuula ey'okutaano olunyiriri, tugenda kutandikira ku lw'omusanvu tutuukire ddala ku lunyiriri olw'ekkumi. Ngambye tuli mu kukungubaga essuula ey'okutaano olunyiriri olw'omusanvu okutuuka ku lunyiriri olw'ekkumi. Tulabe bakitaffe bwe baayonoona ki ekyaliwo. Bayibuli egamba bw'eti: agamba nti bakitaffe baayonoona so tebaliiwo, naffe twetisse obutali butuukirivu obwabwe. Abaddu batufuga, tewali wa kutulokola mu mukono gwabwe. Tufuna emmere yaffe lwa kusingawo obulamu bwaffe olw'ekitala eky'omu ddongo. Eddiba lyaffe liddugadde ng'aka ng'akabiga olw'olubugumu olw'enjala olwokya. Ndoza owulira ebigambo ebyo. Kugambye bajjajjaffe tebaasobola kugoberera mateeka Katonda gwe yali atuteereddewo ge yawa Musa, newankubadde nga Katonda yali ateesezza okuba nga abakola obulungi, newankubadde nga Katonda yali ayagadde okubafuula eggwanga eddonde, eggwanga ettukuvu, n'abagamba mugenda kumbeerera ekintu kyange ekiganzi. Naye bwe baasalawo okugoberera okuyaayaana kwabwe era ebyaddako obirabye, ne batuuka olunaku lumu ne bakkiriza nga mu butuufu okwonoona kwa bakitaabwe kwaleeta obuzibu. Obuzibu ne butabeera ku bakitaabwe bokka ne bajjajjaabwe bokka, naye ate obubi bwatambula ne butuuka ne ku baana. Ekyo kye kisinga okwewuunyisa, kubanga ono yali ayogera ku bakitaffe, kitegeeza omulembe ogwali gwonoonye tegwali guno ogwali gwogera, naye omulembe ogw'abataata, omulembe ogw'abajjajja gwe gwali gwonoonye. Ngenda kuddiramu ebigambo bino obyetegereze bulungi. Bayibuli egambye bw'eti nti bakitaffe baayonoona so tebaliiwo, naffe twetisse obutali butuukirivu obwabwe, abaddu batufuga. Olaba olw'okuba nga bakitaffe baayonoona, kugamba ne tuweebwayo mu mukono gw'omubi ne tufuuka abaddu, newankubadde nga Katonda yali ateesezza tubeere ekintu ky'ekiganzi. Aha, bino n'ebigambo nga mbyogera njagala tutandika okubanga tubisika ku bulamu bwaffe, kubanga we njogerera kati ne bakitaffe abasinga. Obulamu bwaffe olwaleero kye tulimu, kye tufaanana ne kye tulabika, tugasa ebintu bibiri. Obulamu bwaffe twonoonye ate ne tutakoma kuba nti twonoonye, naye ne bakitaffe ne baba nga baayonoona, ate ne bakitaffe ne baba nga si be bokka abaayonoona, naye ng'ate ne bajjajjaffe baayonoona okutuukira ddala ku mulembe ogw'okuna. Kubanga ye Katonda agamba nti nkyawa mbonereza okwono obubi bw'abajjajja ku baana okutuuka ku mulembe ogwa nnakana ne gunnakasatu. Ebigambo ebyo biwulidde, so bwe baava ku Mukama ne batuuka ekiseera ne baweebwayo mukono gwa omulabe, Isirayiri n'efuuka omuddu newankubadde nga Katonda si kye yali ayagala. Ne batakoma kufuuka muddu yekka. Musajja agambye nti abaddu batufuga, tewali wa kutulokola mu mukono gwabwe. Tufuna emmere yaffe lwa kusingawo obulamu bwaffe olw'ekitala eky'omu ddungu. Kwegamba ne batuuka ekiseera nga n'okulya lutalo nga tebasobola kufuna kyakulya. Lwaki? Olw'ebyo ebintu bajjajja bye baakola.
olw'ebintu bakitaffe bye baakola. Kugamba ne bireeta obulabe paka ku baana. Mm-hmm. Agambye atya ekirala? Agambye nti eddiba lyaffe liddugadde ng'akabigga olw'olubugumu, olw'enjala, olwokya. Enjala yabaluma ne batuuka ekiseera nga ne pulaani tebakyagiina. Okumanya yabaluma n'ebbala ly'olususu ne lukyuka. Ne bagamba nti n'okuddugala kati twali beeru. Ndowooza okitegeera ekintu ekyo. Abaana ba Isirayiri ne kala neekola ki? Neekyuka. Lwaki? Kubanga omulembe ogwo gwava Katonda ne gugoberera bakatonda abalala. Kyawandiikibwa twatandise nakyo nga kigamba nti mbateereddewo omukisa n'okukolimirwa. Omukisa bwe munaagobereranga amateeka gange ne mukola bye ndagira ne mutambulira mu makubo gange. Okuba senga munaagoberera amakubo amalala ne mugoberera bakatonda abalala be mutamanyanga. So ki ekyaddako nti oluvannyuma lw'okubanga bambi bakoze ebyo byonna obulamu tubulabye tebwali bulungi. Kubonaabona kwayingirawo ebintu bingi ne bibanga byatuuka ku baana ba Isirayiri ate ne wabanga tewali na muntu asobola balokola. Ekyo kye kisinga okubeera ekirabo ekibi ennyo. Nga bwe nkugambye okutuukira ddala ku mulembe gwaffe olwaleero, ebintu bye tulimu tubirimu olw'okubanga naffe bazadde baffe baayonoona, bajjajjaffe baayonoona. Ebimu ku byo naffe bennyini ffe twabikola. Kwegamba ne tutuuka okubanga tetufuna mukisa Katonda gwe yali asuubizza ggwanga lya Isirayiri. Ne tutuuka okubanga olwaleero tulinga abaddu, tukola nnyo naye nga bambi kye tufuna kitono ddala. So kimu kye njagala otegeere mu ngeri essuula ey'abirimu omukaaga olunyiriri olw'okubiri, ekyo nakyo njagala tukirabe mangu nnyo. Engero is the book of Proverbs, chapter 26, verse 2. Engero, essuula ey'abirimu omukaaga, tugenda kulaba olunyiriri olw'okubiri. Bayibuli egamba etya? Agamba nti, ng'enkaza luggya mu kuwaba kwayo, era n'akataayi mu kubuuka kwako, bwe kityo n'ekikolimo eky'obwereere tekigwa. Owulidde ebigambo ebyo? Batuwadde example bbiri nga bw'olaba enkaza luggya mu kubuuka kwayo era ng'akataayi mu kubuuka kwako, bwe kityo n'ekikolimo eky'obwereere tekigwa. Kaakati kitegeeza olwaleero obulamu bwe tulimu obutasanyusa, obutali bwa bwakatonda, amaziga ge tukaabye, ebibuuzo bye tuyina naye nga tetuyinaako ansa. Tulabye abaana ba Isirayiri boogedde ne bagamba nti olwaleero tubonyeebonye naye nga tetuyina anaatulokola. Naffe olwaleero waliwo embeera ze tuyiseemu nga mu butuufu omuntu asobola okuzitujjamu taliiwo okuggyako nga Katonda agolokose. Era twebaza Mukama nti ekiro kya leero agenda golokoka kubanga embeera ze tulimu tezajja buzzi. Ekyawandiikibwa kyogedde nti ekikolimo ekitaliiko nsonga tekisobola kugwa. N'embeera eyo gy'olaba olwaleero etesanyusa, teriiwo obubeezi, no, waliwo ensonga lwaki embeera eyo w'eri. So bajjajjaffe baayonoona batya? Ekintu kye njagala tulabeko, of course baayonoona mu bintu bingi nnyo, naye ekiro kya leero njagala tulabe ku ngeri gye basinga okwonoona ate nga nkulu nnyo, ng'ate bw'ogitunuulira y'ereeta ebintu ebirala byonna okuba nga tebitambula, oba y'ereeta ebintu ebirala byonna okuba nga byonooneka ne tuba nga tubitambuliddemu nga tubikoze. Engeri eyo gye njagala okwogerako bajjajjaffe engeri gye baayonoonamu ne bava Katonda kwe butasinza Katonda omuyinza w'ebintu byonna ne basalawo okusinza bakatonda abalala. Mu lulimi lwaffe wano olwangu tukuyita okusamira. Kwegamba ne basamira ne bakola eddogo. Of course obusamize butambulira wamu n'eddogo, ebyo bibiri. Awali obusamize we wabeera eddogo. So bajjajjaffe baasamira ate ne baloga ne bazimba amasabo. Abandi badde bazimba amakanisa basinze Katonda, bannange bazimba amasabo.
nebifuuka ebifo ebyokubanga basinzizaamu emizimu gyabwe. Ne bagenda mu miti ne basinzizeeyo. Abamu bagenda mu njazi ne batandika okusinziza bakatonda mu njazi. Abamu ne bagenda ne basinziza mu mpuku. Ebifo byali bingi nnyo bye basinzizaamu bakatonda abalala abatali Katonda wa Ibrahimu, Isaka ne Yakobo. Abamu bagendanga mu bidiba, abamu bagendanga mu migga, abamu bagendanga ebifo eby'enjawulo ne bagenda ne batandika okusinza bakatonda abalala. Kugamba kyevola bantu n'olwaleero ekyo njagala okireete kati ku bulamu bwaffe. Njagala otunule emabega gye tuva. Amazima gali nti olwaleero ffe tulokose. Tusinza Katonda wa Ibrahimu, Isaka ne Yakobo. Kulokoka twakola bulungi. Naye olw'okubanga naffe bajjajjaffe baava mu mateeka ga Katonda ne basalawo okusinza bakatonda abalala abataali batuufu. Olwaleero naffe kiina we kitukasuse. Bataata, bajjajja, okutuuka ku mulembe ogw'okuna era ogwo njagala ekiro kya leero nga tugwa maaso ga Mukama. Ogwe maaso ga Mukama ku lw'ebintu ebyo bajjajjaffe bye baakola okutuukira ddala mulembe ogw'okuna. So ebintu bino nga tubitunuulira, kyevola bantu eno bwe tulokoka, bambi Katonda olw'okubanga ajjudde ekisa n'okusaasira, wakati mu kusaba okungi agezaako okulwana okulaba nti atuzibula amaaso n'atandika otulaga ebirooto nga kituufu osaba nnyo, naye ate n'akulaga ng'oli mu mpuku ne bajjajjaabo. N'osaba n'akulaga nga kituufu osaba nnyo, oyagala kufumbirwa naye raba b'oloota ng'ate embaga eri mu muti guli ogw'ekyalo gw'omanyi. Ndowooza olaba ekintu ekifaanana bwe kityo. Kugamba nga Katonda agezaako okuzibula amaaso, agezaako okulaga obulamu bwo. Abamu tuloota tuli mmasaba era ng'ebifo bwe mbyogedde, okusinziira eri gye basamirira, Katonda agezaako okuleetera okulaga nti omwoyo gwe yadde oli Kampala naye ate mu nsi ey'omwoyo omubiri guli Kampala, naye omwoyo gwe okusinziira ku bajjajja bye baakola gukyali eri Masaka. Amazima gali nti olwaleero mulokole gwe, waliwo abantu abawulira ebigambo bino naye nga mu bulamu obwo toloootangako ng'oli Kampala ate ng'osula Kampala. Ekintu bwe kityo oba okiraba? Kale oyinza okuba ng'oba olumu olwootako ng'oli Kampala naye nga mu ngeri emu oba endala, buli lw'osaba ennyo obanga agenda okufuna breakthrough, Katonda n'akulaga ng'oyina ekifo ky'obeeramu, oyina ekifo kya jjajja, oyina ekifo ebuko jjajja wakulira, oyina ekifo ky'olaba buli kaseera nga Mukama agezaako okuzibula amaaso akugamba, mwana wange, omwoyo gwo guyina gye gukyali okusinziira ku bajjajja ebintu bye baakola. Oba owulira ebigambo ebifaanana bwe bityo? Njagala ojjukire nti bino ebintu wakati nga tubikola, Katonda yali amaze okutuwa etteeka liri mu kuva essuula ey'abiri mu essatu. Katudduke mangu tulirabe. Okuva essuula ey'abiri mu essatu tugenda kusoma olunyiriri olw'asatu mu ebbiri n'olunyiriri olw'asatu mu essatu. Okuva essuula asatu mu... Okuva essuula ey'abiri mu essatu. Exodus chapter 23, verse 32 and 33. Bible egamba bw'eti. Agamba nti tolagaananga ndagaano nabo, so ne bakatonda baabwe tebatuulanga mu nsi yo, baleme okukunoonya. Agambye tolagaananga ndagaano nabo, so ne bakatonda baabwe tebatuulanga mu nsi yo, baleme okukwonoonya ku nze, kubanga bw'oliweereza bakatonda baabwe tekirirema kukubeerera kyambika. Olaba ekintu ekifaanana bwe kityo? Bajjajjaffe gye bakomye okusinza bakatonda abalala, newankubadde olwaleero nga ffe tulokose, naye jasiti olw'okubanga basigadde nga basinza, kubanga ekituufu kiri nti olwaleero kati tolaba nti tuli mu kyaki, twalokoka. Naye oyinza okwewuunya nti wenjogerera kati waliwo ebyoto ebiri mu famire, wenjogerera kati nga byaka.
nga wali abantu abasigadde nga bo basamira ne wankubadde nga bo walokoka kati weewuunye famire zaffe ziri mu kusamira naye ng'ate Katonda yayogera ekigambo kyo naga temulagana ng'endagaano ne bakatonda abalala kyokka bo bakyalagaana endagaano ne bakatonda abalala ndaga nti ekyo bwe muli kikola tekirirema kubafuukira kyambika ate nno kye njagala ojjukire bajjajjaffe nga bakuŋŋaanye nga basamira mu miti mu mayinja mu njazi mu masabo yonna gye basamirira ku nzizi ojjukira oluzzi olwo lw'olwoota buli lunaku buli lw'osaba bw'oti n'olwoota oluzzi kama n'akugamba kino ky'onsaba okisaba naye munnange oluzzi luno luyina engeri gye lukyakukutte lwaki kubanga waliwo endagaano ezaakolebwa ku luzzi okwo. So, kiki mbadde ngezaako okugamba. Olw'okubanga bajjajjaffe baalemerako, ne tuyingira mu kyambika Bayibuli kyeyogeddeko. Bwe bulamu bw'olaba olwaleero bwe tutambuliramu, nga bujjudde ebibuuzo. N'ogaana Mukama mmaze emyaka 5 mu bulokozi, mmaze emyaka 10 mu bulokozi, naye lwaki obulamu bwange busigadde tebusanyusa? Ate nga bw'osoma Bayibuli ebisuubizo bingi, munaabeeranga mitwe so temubeerenga mikira. Munaawulanga amawanga so temuwolenga naye ne wenjogerera kati bannange tetuyina mabanja tugayina bungi ddala genda okutunula ku dduuka akawunga wakajjayo omugaati gwe wajjayo luli school fees weewola neewole neeza land road otuuka nazo n'ozeewola oba okiraba ekintu ekifaanana bwe kityo so kwegamba bajjajjaffe gye bakomye okusamira ate nga jjukira naffe abamu kituufu olwaleero tulokose naye twalokoka tusamidde twasookera eri ne tukolanga buli kintu kyonna naffe ne twegatta ku bajjajja twebaza ekisa kya Katonda nti twasobola okuvaayo ne tusala eddiiro ne tuyingira ate kati mu ndagaano ya Ibrahimu, Isaka ne Yakobo omusayi gwa Yesu ne gutunaaza naye biri bye baakola ebimu njagala tujjukire bulungi mu saaviisi eno mukwano gwange naddala mu eriya eyo ey'obusamize nkugambye bajjajjaffe baayonoona mu ngeri nnyingi naye obusamize kugamba yafuuka baseline ey'ebintu bingi nnyo olwaleero ebituleetedde okubonaabona kaakati njagala ojjukire for example bwe baasamiranga ne basamirira lubaale w'ekika mu famire ze tuvaamu nga bayina lubaale ne bakola buli kimu ne bamusamirira in fact nga basamirira lubaale oyo ekimu ku kye baakolanga ndowooza okijjukira bulungi abamu mu bijjukira ne batutungiranga ensabo z'abalubaale oba okijjukira bulungi ne balyoka bakuwa instruction amateeka mazibu nnyo buli z'okoze zonna ojjako n'okola ki n'oteeka mu nsawo ya lubaale n'okuŋŋaanya era nga bwe ziwera ezo ssente nga toli supposed zikwatako omwana oba alwadde oba temuyina kyakulya bannange nga toli supposed zikwatako era bwe zaaweranga akasawo ne kajjula ng'ositula paka wa ewa jjajja ng'otwalayo ewa jjajja nga bakugamba batya bw'ojjuza ensawo ete ewa jjajja ng'ofuna ki omukisa olaba bwe tuva ku mukisa Katonda gwe twatandise nga atugamba mu kyamateeka 11 olunyiriri olw'26 naga nti ntese mu maaso gammwe omukisa n'okukolimirwa kwegamba sitaani yatubuzaabuza ne bajjajjaffe ne twerabira nti Katonda agenda okutonda omuntu olwedde ng'alina omukisa kati ate ffe mu kugenda tunoonya omukisa ewa jjajja mu balubaale ne tutamanya nti ate lubaale yakwatanga ate mukisa gwaffe Katonda gwe yali atuwadde n'agutuggyako abamu ndowooza tujjukira ebyoto bye bakuma mu families wakati nga bajjajjaffe basamira nga bakitaffe basamira n'abamu ku ffe nkugambye naffe twasamirako abamu ebintu bino tubimanyi waabangayo ebyoto bye bakuma ebimu ku byonkubuulira mazima ne wenjogerera kati byaka nga biriko abantu abatuulawo essaawa 2:24 okumakinga sure nti baseesaamu ebyo bye ebyoto nga tebirina kuzikira era gye bakoma okubeera ab'amaanyi eno newankubadde walokoka gye bakoma bo okuyimirira ku byoto ne baseesaamu ne balangirira ebigambo byabwe ku baana n'abazzukulu jjukira nabo bwe bakuŋŋaana nkugambye bagamba batya bajjajja tuzze ku lw'abaana n'abazzukulu
Chiringera bola banti na feno kwetu imirira okusaba. Osabire zadde lyo n'osabira abaana b'abaana bo. N'osabira emirembe egigenda okuddako. N'ogamba Mukama abaana bange baweereze Mukama abaana bange babeere bwe bati. Kaakati era ne bajjajjaffe nabo bwe batuula eri ku byoto nga bagamba batya abaana n'abazzukulu bajjajja. Twakola endagaano okujja okuba nga tukola ki nga tuweereza balubaale bwe batyo bwe baayimiriranga ne beeyama. Obo kiraba mukwano kati ebyote erije bakoma biku mamu eno bwe tutayambala maanyi era olaba bye bituleetera okunafuwa mulokole yadde walokoka neno otuuka ekiseera nga agasaba tukola ki nga tukyagala ne balangirira ekisiibo n'ogamba otya Yesu ajjudde ekisa n'okusaasira n'omaliriza nga tukoze eki nga tosiibye lwaki kubanga kiri ekyote eri kyo kigolokose mu maanyi ebyote ebyo birina engeri gye bikola ki gye bitunafuya. Kwano gwange owulira ebigambo ebyo ebyo byonna twabikola nga tuyita okukola ki okuva mu busamize. Gwe weewuunye ssente Katonda ze yakwatanga n'atuwa nga gulinga omukisa n'awa bakitaffe n'awa bajjajjaffe ate ze ssente ze twakwatanga ne tutwala mu bigali. Omukisa gwaffe ne tuguwaanyisa ne tuguwa sitaani asobole okuba nga yakontrolinga ebintu byaffe. Oba okitegedde? Ebintu ebifaanana bwe bityo twabikolera ddala okuyita mu busamize ne tugenda ne batusala emisale 10-11 nga bakugambye batya anti olwo oyagala kukola ssente ate bwe baamalanga okusala ne bakwata amagumba g'abafu ge baayokezza obuwunga buli omufu nga banoonya omufu eyali omugagga ne bakwata amagumba ge ne bagookya kati bw'ogendayo nga bakusala nga bakwata obuwunga bw'omufu nga basiiga mu misale gye bakusaze ng'ovaayo nga bamaze okukonekitinga n'omufu. Era olwaleero kiri kiliya buli lw'oyagala okufuna omukisa n'osaba nnyo yadde walokoka ng'oloota omufu oli nga mugenda mwenna okkola oloota omufu oba oloota kajjajja nga kavaayo interview kakuwerekerako wakasanga ke katudde kwe gamba n'omaliriza nga kye bayita omukisa okukwatako nga si byangu. Lwaki? Olw'emisale giri gye baatusalanga okuyita mu busamize mu masabo ne batuteekamu ebitambo olwaleero ebituleeteddwa okuba nga tufaanana nga bwe tuli. Jjukira saddaaka omuntu yenna asamira bayina saddaaka bajjajjaffe ennyingi ze baawangayo embuzi ogwo gwonna gwali mukisa of course nga Katonda yazituwa naye ng'ate bakwata embuzi ne basabirira ne basaddaakira lubaali nga bakwata embuzi ne bagenda ne basaddaakira lubaale endawula ne bakwata ne basaddaakira nnabuzaana ne bakwata enkoko ne bazisaddaaka simanyi eyalujumba simanyi enjeru simanyi biki ate n'okusaddaaka okwo ne kutakoma ku bisolo byokka naye omuntu omusamize n'omusaayi gwennyini baakwatanga abantu nga bakikola almost buli mwaka ne bakwata omuntu ne bamusaddaaka ku lw'ekika ekyo lwakubanga tetusobola kufuna bujulizi buno naye gwali eyo ebintu bino ebimu obimanye bulungi nnyo kati omusaayi ogwo ne gubanga guyiika jjukira balina okuzza endagaano bujja buli mwaka abantu abo be baakwatanga ne basaddaaka jjukira baabeeranga n'amaka nga balina obuvunaanyizibwa abamu nga balina abaana kugamba nga nabo bantu baana ba Katonda bantu ba Katonda nije nga balina engeri gye babikolamu ne bafuna omuntu gwe banaawaayo buli mwaka ne basaddaaka kati omusaayi ogwo ne gugenda nga guyiika okumala emyaka gyonna kugambye famire ezimu n'olwaleero zikyasamirira ddala kitegeeza n'omusaayi gukyayiikira ddala kugamba gw'olaba bulamu kukyankalana naye ng'omusaayi guli eri guyiika buli lunaku oba okitegedde mukwano gwange. So ebintu ebyo ndoza obiraba bulungi ne tukola obweyamu bajjajjaffe kugambye abamu ku ffe bakitaffe bajjajjaffe emirembe ne bakola obweyamu bajjajja tugenda baweereza emirembe gyonna abaana n'abazzukulu wakati nga bakola obweyamu obwo obw'okuweereza emizimu naffe ne batuteekayo ne batuwongayo eri okuweereza sitaani. Lwaki? Kubanga balowooza nti mu kusamira mwe muli obulamu
Balowooza nti mu kusamira mwe muli obugagga. Balowooza nti mu kusamira mwe muli byonna. Oba okiraba. Ojjukira ebijjulo bye twalyanga. Famire nga zikuŋŋaanye lunaku olw'okusamira ne bayita buli kiramu ne bagamba muleete ssente bwe ziti ne balyoka bakwata endiga ennamu ne bagifumba nejja ne mulyoka mugirya yonna etteeka nga ligamba litya teri kusuula muli omutwe amaaso mugalye amatu mugalye obugere mubulye obukono kugamba endiga eri nga muyina ogirya yonna mu bulamba bwayo. Ate wali kintu kyonna kye musuula byabeeranga bijjulo n'ebirala saddaaka z'embuzi saddaaka z'ente ng'era bazisaddaaka ne bookya ne balya ne bafumba ebiceere ebijjulo byali bingi nnyo bajjajjaffe bye baafumbiranga lubaali ne bafumbira nnabuzaana ne bafumbira of course emizimu gyalinga mingi mayembe bitambo simanyi bitega simanyi biki biki bingi ebyo byonna nga babisamirira mu famire zaffe. Gwaga nti nze ebyo saabira bako ewange twebaza Mukama gwe wakulira mu famire ya pastor ate jajjaawe yali father tulaba ebintu bwe bityo bw'oli mu layini ey'obuvunaanyizibwa naye abamu ku ffe ebintu bino twabirabako mu bajjajjaffe mu bakitaffe kati bambi ate bwe tutuuse eno ne tulokoka ne tutandika kati okola flashback ne tugana ekintu kino bwe kiti naye olunaku luno nga tubulina ebintu bye tujjukira bye twalaba bakitaffe nga bakola bye twalaba bajjajjaffe nga bakola ebimu naffe bennyini twabikolako okiraba mukwano gwange. So wakati nga tuwaayo saddaaka ezo munnange zaatuyingiza mu busibe olwaleero obututunuza nga bw'olaba bwe tutunula naye twebaza ekisa kya Katonda obuwonge ne bakola obuwonge bajjajjaffe ne batuwongayo eri emizimu nga bagamba batya bajjajja omuzzukulu wuuno tuleese mukyala wammwe obulombolombo nabwo bwatuzingako simanyi gwe gye wakulira naye ebika ebisinga bwe bazaala omwana bannange era twebaza Yesu eyatulokola nga balina okutikka omwana oyo paka mu kyalo mu bajjajja jjajja yalina okuwa omwana erinnya era bwe wamutuusanga jjajja ng'amusitula bannange kalondoozi mujje mulondoole omwana ono yonna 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 gy'anaalaganga ng'emizimu nagyo nga givaayo nga bagamba batya bannange mukyala wammwe wuuno bamuleese simanyi olaba omwana omuwere kakati bamaze omugamba nti mukyala waani wa mizimu bakuhandinze over legally omanyi omuzadde buli lwakuwaayo mu kintu eyeba legal handover kubanga jjukira omuzadde ye Katonda w'oku nsi kati abaana ab'obuwala naddala mu families okuyita mu busamize baatuwongayo eri emisambwa otambula wano ku lukungulu okanya kusiiga lipstick ne bagamba nti ate mwewombeeke mukole empisa byonna obikoze naye kankubuulire bwe wabanga wakyaliwo obusamize obugenda mu maaso nga walokoka n'otokaabirira Katonda kuyamba era ebivaamu jja biraba. So baatuwongayo eri emizimu abamu era ffe twewongayo okuyita mu busamize ne twewongayo eri emizimu gya famire ne twewongayo eri emizimu gy'ebika ne tuwongayo nabaana zaffe eri emizimu kubanga abamu era baagendanga ne bagamba batya ne bagenda basamirira nnabuzaana banoonya oluzaalo kati okuyita mu kusamira nga anoonya oluzaalo n'amaliriza nga nabaana agiwonzeeyo olubuto lwe oba okiraba ekintu ekifaanana bwe kityo abamu baagendanga nga banoonya bufumbo kati okuyita mu kunoonya obufumbo n'amaliriza ng'awongeddwayo eri omusambwa kati weewonye obufumbo bwe naabuwongayo olubuto lwe naalwongayo kugamba n'aleetera n'abaana baagenda okuzaala okubanga agenda bazaala olwedde nga bawonge eri emizimu okitegedde mukwano ebintu bingi nnyo ebyakolebwa ne mu kuziika okuziika kugamba famire zaffe nga baziika okwabya ennyimbe ebintu bingi nnyo emikolo mingi nnyo kati wakati mu kukola ebintu ebyo byonna bingi sisobola bimenya kubimalayo naye omwoyo omutukuvu ali smart agenda kubitubikulira byonna wakati mu kukola ebintu ebyo twajingira mu ndagaano kubanga omuntu buli lw'okola ekibi omaliriza okoze endagaano ne sitaani n'emizimu gye
Katina feje tuwa kumokole bintu bino. Tuwa amaliriza tukoze ndagano. Ne sitani. Katika nkugereze. Ngabula bendige rije nkugambi. Jetuwali obo jijuki dezo zetuwali angamu family. Niba kuganti woku tewa inokuli obo kuteri iso oba chiche baku wande teri kutesa. Obalu limi oba chichona kubanga bajifumba anganga namba. Kati endigeyo nga baba ba mazoji wongayo. Erio musambwa ogwa family kwebasa medila obalu bali oba chona. Kati nga endigeyo kujiria. Kabera nga kabonera kukuletera omwoyo guno okufugira obw'omuzimu okufugira mu ndiga eyo okubanga gujja kubayingira. Era buli eyali alidde ku ndiga eyo kaali kabonero kakwewongayo eri lubaale wa famire. Kati lubaale ono bwe yakuyingiranga ekintu kye yasookera ddala okukola mu bulamu bwaffe kwe kututeekamu embala ey'emizimu ne lubaale n'amayembe n'ebitega byonna okusinziira ku kye baali basaddaakidde. Gweba wa ye mbuzi, obaya nabuzana, nabuzana anga teka mwembala ye. Olaba kufuna busungu boto manjina jebuva. Baso mesa, banange mwene nye, gwewene nye akone wewombe kereza vodi, abalala pone batereira, gwe nubaluka. Gwachi, kubanga gunendiga je walia einache ya kuteka mwe chicha alimu gwe, nganewe tusomese njiri. Okujja kongo mazo kugwa maso ga mukama noddayo ne wene nyo lwakiri ekyakolebwa nga toyina bw'owangula busungu obwo kubanga ekikuleetera obusungu muggwe kikyakulimu. Kati twafuna embala etali ya bwakatonda olw'emizimu giri ekitufugiramu egyatuyingira okuyita mu buwonge okuyita mu busamize okuyita mu bijjulo bye twalya okuyita mu misale gye baatusala ne baatuteekamu ebitambo kati olwaleero buli kye tukola tukikola si lwa kuba ffe tukikola naye ekitambo ekikulimu kye kikola bw'oyogera kitambo kye kyogera obusungu sigwe naye muggwe mulimu ekyambala obusungu n'ova awatali n'otaamuuka buli muntu kati akutya obw'okitegedde kubanga eyo y'embala ya sitaani. Sitani yali mugezi nnyo nga ino kufuna engeri gya tuteeka mu embala ye. Kubanga embala ye bw'ebeera mu ggwe aba asobola okukontrolinga n'okukozesa kyonna ky'aba ayagala. So bwe tutyo twatandika okufuna embala etali ya bwakatonda abamu tulina bujja ng'okwatibwa obujja abantu n'awatali. Ate olw'okubanga obujja buvudde eri omuzimu guli ogukusiba kati n'osigala nga tosobola kweyongerayo. Tosobola kufuna mukisa. Kubanga ensigo ya sitaani bw'ebeera mu ggwe eziiza omukisa gwa Katonda okubanga ate gukutuukako. Abamu tulina kikutya. Bakuteekamu amagumba g'omufu. Omufu aleeta okutya mu bulamu obwo. Aleeta ennaku. Aleeta okweraliikirira. Abantu bangi obeeraawo n'owulira ennaku ng'ekuyiikidde n'obwebuuza ennaku evudde wa. Nga tolina na kiri awo nti oba waliwo ekyantuuseeko naye ng'ennaku eva buvi awatali nejja n'ekujjula. Lwaki waliwo ekikulimu ekikukonekitinga n'oba ng'oli ku nsulo ez'emagombe okusinziira ku biri bye baatukola byenjogeddeko. Bamu tulina mitima gya butasonyiwa. Bannange ng'olina obutasonyiwa ng'abantu bakulemye okusonyiwa ne bwe basomesa n'okaaba ku maziga era ogenda okulaba nga kigolokoka. Bw'olengera eyakola obubi eyakwogerako ebigambo olabiraawo ng'ate waliwo ekigolokose mu ggwe. Lwaki endiga gye walya eyo ye karakita y'omwoyo ogwo gwe mwasabirira gwe mwewongayo nga famire. Toyina bwe weewombeekereza nga gukyakulimu abamu tujjudde kwemulugunya. Kwegamba ng'okwemulugunya y'engeri yokka sitaani gy'asobola okukukuuma okuziyiza okuyingira mu mukisa gwa Katonda. Twatandise tulaba bwe tugoberera Katonda eyo sayidi waliyo omukisa, bwe tugoberera bakatonda abalala eyo sayidi waliyo ekikolimo waliyo ekyambika. Kati eno embala sitaani gy'atuteekamu yetukuumira mu kyambika. N'oba ng'osaba nnyo naye ng'obujja obukulimu toyina bw'osobola kulaba mukisa. N'oba ng'osaba nnyo naye ng'ekiruyi ekitudde mu mutima gwo nga toyina bw'oyambala mirembe gya Katonda kulaba bulungi bwa Mukama obukaawo abamu emyoyo egyo gy'atuteekamu bwenzi oyakana awatali. Olwalubaale oli gwe walya olw'enkoko gye wali etaalimu munnyo
ekintu kikwambala bwambazi n'oyambala okwaka era omaliriza ononyeza ekikutaasa n'ogenda ng'okwana ku buli muntu ne bw'oba mufumbo guno omwoyo nga gukulimu omaliriza era okwanyayo omulala mukyala wo ne bw'obeera mulungi bwe kigolokoka akuli okumpi yamala byonna byebyo by'olaba abaana ne batuuka okwenda n'awatali kati bwe baba nga baakuteeka mu kitambo byebyo by'olaba n'osanga mu famire ng'abooluganda ate benda buli omu ayenze ku munne n'obuuza kiki ekibaddewo ekitambo ekimulimu tekimuganya kumanya nti ono mwannyina tekimuganya kutegeera nti ono mulamu wange aa ye buli mukyala wa muganda wa akyala buli muganda wa mukyala we akyala ewaka talya mmere yabwerere obwongo ekitambo ekimulimu bwekityo bwe kimugamba n'osanga omuntu ng'ayenze n'ayenda ku balamu be n'ayenda ku baganda be n'ayenda ku bannyina n'ayenda ku buli kiramu kyonna oba okiraba omwana omu yatuwaako obujulizi engeri Katonda gye yamuyambamu okuwona omwoyo guno ogw'obwenzi n'agamba ate ye gwajja gutya famire gye yali avaamu ye yali ava eri mbaale kati embaale balina ogwo omukolo gw'embalu basala embalu naye agamba olunaku lwe baamusala embalu omuntu eyamusala embalu n'amugamba nti okuva n'olunaku olwaleero bannyoko bwe muzaalibwa mu kitaawo ne maamawo abo bannyoko abo ab'omu nnyumba ne maamawo be bantu bo abakyala bonna abasigadde bakyala bo simanyi owulira statement eyo naye omwana oli agamba nti bwe bamala okukola ekintu ekyo yatandika okwaka balina kye bamwambaza kati kyekimuteekamu karakita eno ey'okubanga buli mukyala era bambi yatawaana n'atawaana okutuusa Katonda lwe yamuyamba n'ategeera ebintu bino n'akabirira Katonda omusaayi gwa Yesu ne gugenda nga gumuyamba bambi so ekintu ekyo ndowooza tukitegedde era y'ensonga lwaki nga bwe nkugambye ebintu bino oluusi twenenya naye ne biremerawo ng'ekireetera ddala embala eyo gy'olaba eremedde mu bulamu obwo tuba tetunnaddiringa nakyo sitaani aba akyalinga obulamu bwo buli mu kontrol ye kitegeeza aba akyasobola okukozesa ekintu kyonna oba okitegedde mukwano lwaki kubanga oba tonnayingira mu buziba bwakwenenya ndagaano ezo so as a result kiki enjagala okugamba nti katugeze kati nga ssente zino ze twateekanga mu masabo kino njagala naawe okijjukire bulungi ne tuziwaayo eri bajjajja eri mu bigali okimanyi nti ssente ezo zaatuleetera obuzibu endagaano ziri ze twakola n'emizimu egifugira mu ssabo olwaleero tulokoze naye nsanze abantu bangi nnyo gwe tuba nti tusomesa okuwa ekibeeri ebiri ne tugamba nti fuba okulaba ng'owa ekimu eky'ekkumi ebyo si bikyamu kubanga ezo nnono za bwakatonda naye emirundi mingi nnyo tukutta ebibeeri ebiri tukutta ebimu eby'ekkumi ne tubiwaayo mu nnyumba ya Mukama naye ng'endagaano ezaakolebwa mu masabo nga tuwaayo mu bigali ng'ate tetusoose kuzeenenya kati omuntu n'awaayo ekibeeryeberi ekye ne bamugoba ku mulimu omuntu n'akwata ekimu eky'ekkumi n'abeera mwesigwa era bambi bangi n'agaa nemusumba nze gw'olaba mpa ekimu eky'ekkumi nigye nga taliraba mukisa kyokka ng'ate ekimu eky'ekkumi kireeta omukisa oba olaba ekintu ekyo lwaki endagaano ziri ezaakolebwa ensawo z'abaalubaale ze baatutungira ssente ze twateekanga mu bigali obugagga bwaffe nga twabuwongayo eri sitaani kati nga ne bw'oyimirira n'ogamba nti eno mu Mukama kati olokoso jje okole eby'obwakatonda n'otantiiru ng'endagaano ziri ozzeeyo n'ozeenenya y'ensonga lwaki olwaleero tusigadde tukola ki ng'obulamu bwaffe tufunye financial upsets nyingi nnyo obulamu bwaffe ne butatereera oba okitegedde mukwano nina omukyalo omu gwe njagala okunyumizaako ono ye ate eriya ye yakuweereza
kati nga bw'olaba bwe nkugambye nti bajjajjaffe baagendanga ne bakola obweyamo mu masabo ne bagamba batya bajjajja tugenda baweereza n'abaana n'abazzukulu beeyama eri mu masabo wakati nga basamira obaoliawo naawe oluusi wakikolako n'okola endagaano okuweereza bajjajja kati bwe tulokoka tubanga abajeemi kati ono omwana omuwala bambi yalokoka era bangi nakyo tukifunye kwegamba tuvudde eri tusaze busazi twatula bulokozi ne tudde eno tetufaayo kwagala kuddayo eri kugwa mu maaso ga Mukama kwenenya lwa biki ebyaliwo kati tumaliriza tusanze obuzibu naddala mu eri ey'okwagala ate okuweereza Katonda kubanga eri bwe tuvaayo tudde eno ne twagala ate kati tutandika okuweerezaani Katonda ne ye ssebo tugenda okutuuka eno ate nayo tusangayo obuzibu so omwana ono olunaku lumu twali wano ku Supreme Worship Center kakati ne tugamba abaagala okuweereza n'akwatibwako n'agamba mbutuufu nange kangende ntandika okuweereza Mukama naku olwo najja yasanga bali awo balongosa obutebe service yali ewedde bali mu kutereza butebe n'agamba nange kanyingire wano mu bw'obutebe ntandika okukola ki okulongosa weewuunye just okwata katebe ka charge aba atambula okudda ewaka bamaze okulongosa obutebe gye yagwira teyamanya okugulu ate tekwakyuka agenda okuva we yagwira ng'enduulu agamba bannange naye ekisa kya Katonda n'agenda ng'awejera mpola n'atuuka ewaka naye agamba ekiro ekyo n'aloota ekirooto nga omanyi mu kirooto bisesa bajjajjaabo ne bw'oba tewabalaba bw'ajja omutegeera nti oyo ali omu ku bajjajja kati agamba bujjajja obwedda ne bujja ne bumubuuza mwana gwe ani yakugamba wajja n'olokoka ne tukuleka n'olinnya n'ogenda e Kampala ne tukuleka kaakati ani yakugambye otandika okugenda okutegeka obutebe bwa spray bizimu jasooka mumenya kugulu nekiga nti okugulu kuno kwe kukutambuza oba olaba ekintu ekifaanana bwe kityo omwana yatuwa obujulizi n'enfaana enseko kaakati gw'olaba kutawaana oyagala okuweereza naye ng'emizimu gigamba tojja biweerezayo lwaki bajjajjaabo baakola endagaano nga muyina kuweereza mu masabo oyina kutereeza mbugo za bajjajja oyina kuteeka nku mu byoto kunoonya busaana ogenda obeere ng'okuma ebyoto bya bajjajja kaakati oleeta olugezigezi ng'ogenda mu beegayirise oba okitegedde ekintu ekifaanana bwe kityo akati bambi bangi tusanze obuzibu n'oyagala okuweereza Mukama ono yakwata bukwasi katebe mizimu ne gigolokoka kwegamba nga sitaani alaba tateekwa kuyimirira mu nnyumba ya Mukama kutegeka katebe kaamu eyo endagaano abagimenye kubanga eri ali supposed kutegeka mbugo musabo kakati atadde eno gye bagamba haleluya yesu haleluya yesu mizimu gyagenda omulengera ngali mu bitala ne gigandiro no oyo munoneko mangu so bambi tusanze obuzibu ne mukuweereza Mukama olwalero mulokole obufumbo obufuuso obufumbo kizibu n'osanga nga kwegamba buli relationship yonna gy'otandika yeefa omwana omuwala yeekyanga awatali oba omwana omulenzi neyanga amazima gennyini nga mbutuufu toyina nakyokoze ng'empisa oyina bannange ng'oyogera bulungi bannange ng'oli mukyala mwegendereza naye bannange nga waliwo ekikyakutta obulamu bwo kubanga jjukira kugambye bwe baatutwala eri okutuwongayo mbu bajjajja bagenze tuwamanya ne batuwongayo eri emizimu gya famire n'ofuuka mukyala wa mizimu kaakati ffeeno tulokoka bulokosi olw'okubanga oli mweru kazigo okateekako otambula bulungi oli organized we black beauty somewhere somehow abantu babeera attracted first sight n'agamba omukyala oyo neye abanga kusemberera okufuuka serious kino kye baakuwongamu kigenda okulaba kirowoozo kigenda kibanga ekifuuka serious ate lubaale weewamwe atambulira mu ttimba manye ekiddako n'alyoka aloota ekiro ng'alaba entuumu ya ttimba bweti
Eri wali mukasonda wagenda okuyita agenda okwetegereza timba jagwerera ku mutwe omutwe nga gwegugu gubuka n'agamba Katonda wange olaba muntu kujjako simu olaba muntu kusazaamu appointment ndi busy ogenda okuba toddayo kutawandira ku simu nuga Katonda wange akazigo kesize omuzigo yina akabina kanene kamala entumbwe n'oluzungu ofuuwa luli olinga abeere Boston naye kwe gamba olw'okubanga muffe waliwo endagaano ezaakolebwa ne tumaliriza nga mu nsi ey'omwoyo tuli bafumbo kubanga balina gye baatukonekitinga ne batufumbiza emizimu gya famire kati olwaleero bannange ng'okufumbirwa lutalo oba okiraba mukwano gwange naye ng'olutalo luvaawa mu busamizo obwakolebwa mu famire nkugambye na kino ky'olaba obuukabuuka embala yaffe teweerabira gye twatandikidde yogedde ku mbala ne nkugambye emizimu gino gituteekamu embala etavaawo n'oyendanga n'ekikwendesa tokimanyi obusungu ne weenenya naye nga tebuvaawo ekiruyi bukaawo busungu biki ne tutakoma ku mbala naye ne gitta ebintu byaffe financial instability kyokka ng'ow'ekimu eky'ekkumi okola buli kimu ne yaawe ne wagaana oba okitegedde okuweereza Katonda ne luba lutalo okufumbirwa ne lufuuka olutalo oba okitegedde n'olaba nga buli musajja alinga jja okukwana ababeera serious ate munnanga jjanga mufumbo n'ogamba kakati Mukama biki bino lwaki ate mufumbo yazze omulala abeera ng'ali serious si mufumbo ate ogenda okwetegereza nga ye kikye olukukwana bw'ati tugende tusuleko embalala mu hoteri n'obuusa ate kakati nze nnoonya bufumbo kati ati kugamba nga ye byaliko birala nnyo anoonya kukozesa bw'amala okukozesa lwaki kino ekyambalo kye baakwambaza mu nsi ey'omwoyo n'omwoyo gwe baakuteekako kwegamba nga gulina engeri gye kukonekitinga ku basajja ne baba nga bakwakirako n'otambula buli gy'olaga gwe bakwana ne balyoka bakukwana owa kirasiyo n'obeera mu kampani ng'olina gy'okola okuva ku dayirekita wa kampani n'akukwana executive officer n'akukwana finance asasula emisaala n'akukwana driver wa kampani n'akukwana office messenger n'agamba nti I have something for you oba okitegeera kugamba buli muntu yenna oba oliawo ne sweeper wa kampani n'atandika okugulira sumbuza era ogenda okweweebuuza kakati swipe 8 gyafuna omwezi maama ekisa kijjawa ogenda okwetegereza nga naye alina kyanoonya okugamba lwaki oliko ekintu bambi ekisika buli kiramu kyonna ate kisika bakyamu abaako obwasi musajja omutuufu oyo n'akwekebwa lwaki endagaano ze twakola okuyita mbusabize mukwano gwange ebintu bino simanyi oba gy'oli ng'obirabyeko naye kyenzikiriza kubanga gwo amazima gasigala nga mazima oba okitegedde mukwano gwange so si ebyo byokka abamu tufunye frustrations especially at the last hour n'ogoba ekintu n'okitambuza n'olaba nga kitambula nga bagenda okuwa support bonna weebali na buli muntu yenna n'agamba atya ekyo kiwedde najje ku ssaawa esembayo nekiyiika olw'endagaano ziri ze twakola ebijjulo bye twafumbiranga nnabuzaana endagaano ze twakolera lubaale endawula emizimu gyonna gye twasamiriranga ebitambo mu famire zaffe kugamba olw'okubanga olokose kati gigolokoka ne gijja purposely to cause frustration abamu tufunye kugaanibwa bannange n'ogaanibwa awatali nsonga gwawaayirizibwa nekyotaakoze mulokole kyateeka okuba yakikoze omuntu aliko okugaanibwa obaako kye bayita okunyoomebwa tewali muntu akuwa kitiibwa bannange ne bw'oba munene ne bw'oba muwanvu n'osanga akakyala katono nga kampi bannange abantu bakavunnamira n'osanga akaami nga kali awo teye ng'aliko ekitiibwa ekitiibwa tekiva ku buwanvu ekitiibwa tekiva ku bumpi ekitiibwa tekiva ku bunene ekitiibwa tekiriiko mbono wa ggwanga lino nno ekitiibwa Katonda yekka yakigaba kati olw'okubanga ffe twava mu ndagaano ez'obwakatonda
tumaliriza tufunye okunyomebwa. N'olaba n'omuntu mbutufu n'ona nyomye. N'ofuna obutafiibwako. Bannange nga tewali akulowoozaako. Ate nga gw'ofaayo okulowooza ku bantu. Oyamba abantu, olumirirwa abantu. Naye nga gwe tewali muntu asobola kulumirirwa n'eddakiika n'emu. Eno bwe kituuka ng'oli mufumbo bannange ne kiryoka kikusanga mbufumbo. Zembeera z'olaba ng'omwami gwe wafumbirwa mugagga naye nga tasobola kuwa yadde ssente zikola enviiri. Nga tasobola. Naye ng'ate bw'asanga omuntu w'ewabweru ekizibu ne bwe kiba kya miliyoni akwatibwako n'agamba nti mami, I think we need to do something. Tumuweeyo akakadde ka ssente n'ogamba nange. N'obulo omugamba nti naye gundi. Enviiri toziraba. Naye olw'okubanga oliko okunyoomebwa, oliko okujookebwa, olina obutafiibwako, bannange n'akwata ssente nga mwami wo n'aziwa omuntu ow'ewabweru bwe n'atakuyamba. Kati nno bwe tuba tetumanyi, omaliriza onyiigidde mwami. Sajja tanfaako, sajja tandabirira. Naye nga kino ekikuliko, nga bambi tosobola kulabibwa, tosobola kujjukirwa, tosobola kuyambibwa, tosobola kufiibwako, nga kiri awo kikuliko, mulabe Setaani akikuteeseeko. Olwaki? Olw'obusamizi obwagenda mu maaso. Sajja n'alyoka akulaba kwegamba buli ky'oteesa ng'alaba ng'ekitaliimu magezi ky'ekikyamu. Kwegamba n'alyoka akola buli kintu kyonna tokimanyi, n'agula ploti togimanyi, n'azimba ennyumba togimanyi. Kwegamba n'obeera mu bulamu ng'oli awo tomanyi kigenda mu maaso. Lwaki? Busamize bwe twakola bajjajjaffe. Endagaano ze twakola zaatukonekitinga n'emizimu egituleetera okuba nga tuli mu bintu ebifaanana bwe bityo. Ate bw'olemerawo n'ogamba kaŋŋumiikirize, kale yadde tampa ssente za nviiri, kale era bwakiri amaliriza afunye omukyalo omulala. Lwaki? Kugamba ye Setaani anoonya okudisappointinga paka ku last hour. Era omalirize ng'ogambye otya? Obufumbo bugaanye. Era bangi ku ffe tumaliriza nga tudduse migugu kati w'enjogerera giri wa baba. Wagisiba dda. Naye Katonda nga bw'ali omulamu, tugenda ate ekisiba tugizeeyo. Kugamba nga tosobola kutuula mu maka ne bw'aba musajja, abasajja era nabo gye bali. Kugamba nga kimuliko omukyala n'atuuka okwendera mu maka n'afuna omusajja omulala. Akana agavaamu ne yeeyongerayo n'asiba emigugu gye. Nina ekyawandiikibwa na kisoma kya ntiisa nnyo. Kiri mu ky'amateeka essuula ey'28 olunyiriri olw'asatu. Ndoza katukisome mangu nnyo tukirabe. Ekyamateeka, which is Deuteronomy chapter 28 verse 30. Bayibuli egamba etya? Ekyamateeka essuula ey'28 tugenda kulaba olunyiriri olw'asatu. Olabe Setaani nga bw'ali omubi. Ekiro kya leero osobola okusaba essaala. Bayibuli egamba bw'eti, agamba nti onooyogerezanga omukazi n'omulala anaasulanga naye. Onoozimbanga ennyumba so toobeerenga omwo. Onoosimbanga olusuku lw'emizabbibu so toolyenga bibala byalwo. Olaba ekigambo ekyo? Kwegamba gwe ng'okola n'otuuka ku makungula. Naye olumala okukungula, omulala n'ajja n'asitula amakungula n'agenda nago. Lwaki? Olw'okubanga twasamira. Kugamba ebintu bingi bannange, abamu tulwadde endwadde, wenjogerera kati otawaana ne kansa, sukaali, puresha, obuzibe bw'amaaso, enjogerera kati n'amaaso tegalaba otunula butunuzi. Naye Katonda nga bw'ali omulamu, ebintu ebyo byonna tukkiriza olwaleero tugwe mu maaso ga Mukama. So ebintu ebyo bitutuuseeko. Jjukira gye twatandikidde olw'okubanga bajjajjaffe baava ku Katonda, ate naffe ne tugoberera ne tuba nga twakola ebintu ebyo, ne tusamirira balubaale, ne tuwaayo saddaaka, ne tufumba ebijjulo, emisale gye baatusalanga, ne tunoonyeza dde mu masabo, ne tusamirira emizimu gya famire, tunoonya kuzaala, tunoonya mirimu, tunoonya bugagga, ebyo byonna wakati mu kubikola ne tulyoka tujja mu kubonabona olwaleero kwe tulimu. So ebintu bino oluusi bambi era Katonda alwana okugezaako okubitulaga okuyita mu birooto
enda kuwa ye biloto bitono nyo omuntu wosobolero okukiri okulaba kyoliko obusibe buno bwenjogeddeko naddala nga famire gyovaamu yasamira ekirooto ekimu kyenjagala okuwa abantu bangi nnyo tutera nnyo okuloota nga tuzzeeyo eri gye twakulira n'olaba ennyumba eyajja jjaawo eyo nno oyinza n'ogiroota nga we twogerera kati ennyumba yavaawo dda ne bazimba ennyumba endala naye olw'okubanga mu nsi ey'omwoyo endagaano ziri ziba zikyaliwo mu nsi ey'omwoyo bw'oloota oloota ennyumba weeri oba okitegedde mukwano gwange abamu tuloota birooto lw'okubanga baatuwongayo mu nsi ey'omwoyo tuli bafumbo era kino ekintu ntera okkigamba basingo bano abaagala okufumbirwa n'okuwasa ne mbagamba omuntu oyo gw'ogenda okufumbirwa try to find out whether that person is spiritually and physically single. Abantu bangi kyangu nnyo okubeera nga physically you are a single person naye nga te spiritually married. Olw'endagaano ziri ze baatuyingizaamu okuyita mu busamize kati ebintu bwe bityo be bantu b'osanga nga bafuna ebirooto nga beegasse n'abantu. Kwegamba mu nsi ey'omwoyo ng'olina omuntu ajja ne yeegatta naawe. Era omuntu oyo buli lwe yeegatta naawe ne bweba relationship gitandika nga already ebadde etambula most likely relationship eyeefa. Bw'oba ng'olina pulaani gy'obadde okoze oba yakufuna ssente oba ya promotion ku mulimu n'oloota nga ekisajja oba ekikazi kizze ne mwegatta oba omusajja azze ne yeegatta naawe ogenda okwesanga nga puroguraamu efa. Guli omwoyo gwe mwasamirira ne bakuwongayo kubanga ye sitaani jjukira yajja kubba kutta na kuzikiriza kaakati agenda okulaba osaba olina ky'ogenda okuwanula endagaano eri olw'okubanga ekyaliwo omwoyo guli ne gukoloka ne bwana edda ono muntu waffe ono mukyala wange tateekwa kukola kufuna promotion tateekwa kufumbirwa musajja mulala tateekwa kugenda maaso eri ettaka tateekwa ddigula oba obuweereza tateekwa buweereza kaakati nga kijja era bwe kyegatta naawe biringa bigolokoka bye twogeddeko ng'ofuna okuwaayirizibwa ng'ofuna okunyoomebwa ng'ofuna okujogebwa muntu agenda okutunulako bw'ati ogenze ku interview n'akulaba ng'omubbi naga ndi no we can't employ such a person he's too smart can you imagine empapula ne bwe ziba zimala zitya bazitunuulira bwe bati ne bagamba no he's over qualified kyokka nga luli baakugobanga ne bagamba batya your papers you're under qualified kazi watu n'olwana oba musajja watu n'ogenda ozongerako kati ate wazongeddeko kati ate they are saying you're over qualified lwaki guno omuzimu guba gukusooseeyo abalala naddala eri yeye y'obufumbo abamu era tutera okuloota naddala ng'oli single ate n'oloota nga bakukubya embaga naye mostly ebirooto by'embaga zino ogenda okwetegereza ate ng'omuntu akuwasa tomulaba genda okwetegereza embaga omuntu ali fane naye mukama agezaako okuzibula amaaso akugamba ensi y'omwoyo waliwo olwedde obufumbo bwe baakuyingizaamu toli wekka oba okitegedde mukwano gwange ye ate ne bw'oba mufumbo era ebintu bino bisobola okujja nga byegatta naawe naye era ne bw'oba mufumbo relationship yo n'omwami wo emaliriza eyonoonese ebintu bino kirungi nnyo tubeere nga tubitegeera ate tutegeera amakulu gaabyo kugamba tuleme bifuna ate ffe ne tulowooza nti buwanguzi nedda n'empeta n'oloota empeta naye ng'oli singo tewali musajja yali akwambazza mpeta naye ate gwe n'oloota ng'olina empeta ku ngalo oba okitegeera then ekirooto ekirala ekiri very common kwe kuloota nga tukuŋŋaanye n'abafamire zaffe kitera okubaawo naddala nga famire zaasamira tuloota nnyo tudde basenga bakojja baani bonna nga bali awo mutudde muli ku bijjulo muli ku ki gamba ng'ebintu mubikola nga famire oba okitegedde mukwano gwange genda okulaba bujjajjajjajja buli omu owo bwaffe dda buki so ebirooto bingi nnyo sigenda bimalayo naye kyemmanyi olina ky'ofunyeeko so wakati mu bintu bino byonna nga bigenda mu maaso tugenda kukola tutya saagala okwemu maanyi
okiro kya leero tugenda gwa maaso ga Mukama twenenye okwenenya kw'oteenenyangako nina ekintu kye nzudde ekibi kiba n'amaanyi mu bulamu bwo I mean sitaani aba n'amaanyi mu bulamu bwo olw'okubanga ekibi kikyayimiridde natandise nga nkugamba nti obusamize buno gye twakoma okusamirira sitaani ne tusamirira lubaale ne tusamirira emizimu ne tusamirira emisambwa byonna bye twakola mu masabo emyoyo gino gye twasamirira sitaani ya making a sure tigiyingira mu ffe okuyita mu bijjulo okuyita mu ndiga eri abamutwali andiga abamutwali ankoko abamutwali ambuzi kati emyoyo egyo bwe gyatwambala kye gyasookera ddala okukola kwe kututeekamu embala eya sitaani obukaawu obusungu ekiruyi ennaku kugamba obeerawo ennaku n'ekwambala nga tumanyi nagyeva obeerawo obusungu ne bukambala obeerawo obujja ne bukwambala obeerawo okuyomba ne kuwa weebuuza naye okuyomba kuno kugamba nga ekikulimu nga kyekikugolokosa endagaano ziri ze wakola ne zikwambaza omwoyo ogwo so tugenda kukaabirira Katonda pointi esookera ddala omusaayi gwa Yesu gutunaazeemu buli mbala yonna etali ya bwa Katonda guno omusaayi gwa Yesu mu Matayo essuula ya 26 olunyiriri olwa 28 tuli ffenna Matayo essuula ya 26 n'olunyiriri olwa 28 Bayibuli egamba etya njagala olabe amaanyi agali mu musaayi gwa Yesu Bayibuli engeri gy'egwogerako Matayo 26 olunyiriri olwa 28 agamba nti kubanga kino gwe musaayi gwange ogw'endagaano oguyiika ku lw'abangi okuggyawo ebibi tugenda kwenenyanga bw'oteenenyangako nkwegayiridde olwaleero oba weeyala ku ttaka weeyale oba okaaba maziga kaaba oba weeyambula bulawuzi eky'omukisa omulungi oli mu ddiiro lyo wekka oli mu kisenge kyo wekka oli mu korido yo wekka oli mu ofiisi yo wekka tukabirire Katonda twenenye tugenda kusookera ku nsigo gye weerabamu okwaka obwenzi obubbi embuto z'ogenza ogyamu awantu awali obwenzi wabaawo okuyiwa omusaayi kubanga oyenda bw'ofuna embuto naye buli oluyingira lw'okuulamu oba okitegedde kati embala eno enyweza nnyo emizimu giri egireeta okutulugunyizibwa mu bulamu bwaffe kizibu nnyo okuwangula okugaanibwa ng'obuggya bukyakulimu amaanyi agasinga njagala tugateeke mu kwenenya empisa sitaani zatuteeseemu okuyomba okwo omugambe Mukama olwaleero omusaayi gwe gugambye nti gwe gw'endagaano empya gw'otuwadde okuggyawo ebibi byaffe Katonda atuggyeko olugambo Katonda atuggyemu obuggya Katonda atuggyemu obusungu Katonda atuggyemu obukaawu Katonda atuggyemu okuvuma Katonda atuggyemu enkwe Katonda atuggyemu okwemulugunya Katonda omugambe kubanga kyekintu sitaani kyasooka okukola kubanga amanyi tasobola kukontrolinga watali mbalayi so tugenda kukaabirira omusaayi guno gusooke gutuggyemu embala ya sitaani yonna gye yatuteekamu kyenzikiriza nti ogimanyiiko omanyi ekikulimu ekyo kyennyini ky'oba ogamba Mukama omusaayi gwa Yesu omugayi Mukama n'ebyesimanyi n'ebibadde bikisibwa mu mutima gwange omusaayi gwa Yesu gutunaaze ate bwe tumala okwenenya embala eyo tuddeyo ku busamize bwe twakola mu maaso ga Mukama omugambe Yesu twasamira nze n'ennyumba ya Kitange ne tufumba ebijjulo sente ze watuwanga ate ne tuzitwala mu masabo ne tuziteeka mu bigali enkoko ze watuwanga n'embuzi ate ne tugenda ne tusaddaakira ebizimu ne tusaddaakira nnabuzaana ne tusaddaakira lubaale abamu eky'omukisa omulungi wali obaddeko mu bintu bino gwe nga tomanyidde ddala n'ekyakolebwa tugenda kwenenya obusamize nkwegayiridde ekiro kya leero topakuka kulwana mizi ekiro kya leero leka twenenye ogambe Mukama nkwegayiridde saasira obusamize bwonna bwe twakola mu nnyumba ya Kitange ebijjulo byonna bye twafumbiranga emizimu ne tulya ne tuyingira mu ndagaano ne sitaani emisale gyonna gye baatusala ensawo z'abalubaale
zetuate kanga musente atezo tuwade netutuwa lile mizimu evi ntubyo nanga wetubyo gete evi lada sibi konyeko neye omoyo mtukufa jagenda abitujo kiza gweyali abibade muko evi muno kubimanyo obimanyi kuluzi jemua agenda angane baku gamba batia oruoluzi simanji buobo ilorubuto tolusena akomazi luwaji ngomanya wali wechari yomgei mkama tuasamirira wansimu miti netusamirira kunzizi netusamirira mumpuku netusamirira mayinja na yesa sira sadaka zetuwa wayo umusaigu wa bantugwe tuwa iwa okuhita mbusamize munange mkama tusasiri tu njaga lukabe amaziga kubange chisacha katuonda wechirio kuyambo bulamu wafuruna ku oba echiro chariro katuonda zotu sasira okutujja mbusamize bwa family omugambe mukama bulicho nache tuwa kolo kuhita mbusamize echiro chariro mkwega ili desasira tugenda kwenye nya okabile katuonda kuwa saidi ya tata ogambeba jaji ange byonna babikola amasabo bagazimba ne balimu okuzimba nyumba zo ate ne bazimba amasabo ne bazimbira emizimu febe nyini ne tugulire enzije ebikolimo febe nyini ne twereetako ebikoligo Bible byeyogeddeko ebyambika omukai mukama fe twaleeta ebyambika ku bulamu bwaffe olwaleero tutawanyi naye nga amazima genyini fe twagenda ne tugula enzije na ye katonda chali kuntebe yekisa n'okusasira buli kusamize bwa family buli kusamize bwa abajjajja emirembe na tugenda kwa maso ga mukama obusamize bwonna obwenyumba ya mama ebukojja nabo tugenda bwenenya omugayi mukama amasabo geto azimba ebigandi byetu atekanga mu sente ebijulo byetu afumba nebirya emisale gye batusalanga byonna nga bwembyogedde ne batuwonga yeri emizimu ne batuwonga yeri emisambwa okuyita mmanya ge batuwa mugambe mukama buli bulombolombo bwonna obwakolebwa oba kwali kuziike emikolo gyonna egyakolebwa omugayi mukama olwaleero tukomyewo okwenenya olw'obusamize obwa saidi y'ebukojja olw'obusamize obwa saidi eya taata ate bwe tumala okwenenya obusamize obwo bwonna tugenda kuyita era omusayibwa Yesu tusazeemu buli ndagaano zonna ze twakola n'emizimu okuyita mbusamize omugayi mukama twakola endagaano ne sitaani n'emizimu gye okuyita mbusamize olwaleero ne giba nga gijja ne gitutulugunya lwaki olw'endagaano ze twakola bwe baatutwala okutuwonga gy'eri emizimu ne batuwongayo ebijjulo bye twafumba ne twewongayo endiga ze twalya ne twewongayo amasabo ge twazimba ne twewongayo sente zaffe ze twawangayo byonna nga bwe twabikolanga naye tumugaye mukama tusasire endagaano ezo era endagaano ezo tugenda kumala tuzeegaana omugaye mukama neegaana buli ndagaano zonna bajjajjange ze baakola bakitange ze baakola bakadde bange ze baakola maama ze baakola ne zituleetera okuyingira mu busibe bwe tulimu olunaku olwaleero tugenda kuyita omusaayi nga bwe ngukulaze omusaayi guno tegugenda tunaaza bunaaza kyokka naye ate gugenda kutununulayo mu ndagaano ez'obuzaaliranwa obw'abakadde baffe mu Peetero ekisooka essuula esooka olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana n'olw'ekkumi n'omwenda Bayibuli egamba etya that is First Peter chapter 1 verse 18 and 19 Bayibuli yaffe egamba etya agamba bw'ati Peetero ekisooka essuula esooka olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana n'olunyiriri olw'ekkumi n'omwenda nga mumanyi nga temwanunulibwa na bintu ebigwawo feeza oba zaabu mumpitambi zammwe ezitaliimu ze mwaweebwa bajjajjammwe wabula n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ogw'omwana gw'endiga ogutaliiko bulema newankubadde ebbala ye Kristo nga mumanyi nga temwanunulibwa na bintu ebigwawo nga feeza oba zaabu mukwano gwange agambye nti omusaayi guno gwe gwatugula mu mpisa ze twaweebwa bajjajjaffe bali abaasamira ne basamirira emizimu ne batatya Katonda ne batatambulira mu makubo ga Mukama kaakati tugendagenda maaso ga Mukama kubanga batugambye tetwanunulibwa na bintu ebigwawo naye omusaayi gwa Yesu gugenda kujja
gutununule yo omugayi mukama omusayigole ka gutununule mu ndagaano z'obusamize zonna ebifaananyi byonna bye twasinza olwaleero omusayigwa Yesu gutununule yo ekika ky'ovaamu olwaleero okyegaana ogambe mukama sikyali wa kika kya mbwa sikyali wa kika kya kanyonyi sikyali wa kika kya mbuzi owulidde mukwano gwange bwe tumala okwenenya okwo okwenenya n'okwaddala essaawa nnamba tugenda kuba mu maaso ga mukama nga twenenya bwenenya olw'ebintu ebyo byonna ebyakolebwa omugayi mukama ebimu n'okubimanya sibimanyi naye omusayi gwo gunaaze buli kye twakola nze n'ennyumba ya kitange obusamize bwonna obwatuleetera okwenda obwatuleetera okubba obwatuleetera okuyiwa omusayi obwatuleetera mukama tusaasire otunaaze byonna bye twakola bwe tumala okwenenya tugenda kkowola omukono gwa mukama gujje gutulokole gutuggyeyo yonna gye baali bateeka obulamu bwaffe kubanga omusayi guno bwe gujjawo ekibi sitaani ajja kuba takyalina buyinza amaanyi ge gajja kuba ganafuye kati omukono gwa mukama gujja kuba guyina obusobozi bwonna obutuggyayo kubanga tumaze okwenenya tumaze okutukula omusayi gwa Yesu kumaze otunaazaako obutali butuukirivu bwonna tuyite omukono gwa mukama gujje gutulokole gutuggyeyo mu ntaana gye baatusibira gutuggyeyo emagombe gutuggyeyo yonna gye baali baateeka emyoyo gyaffe olw'obusamize buli bwe baali baatukolera kitegedde mukwano gwange era omukono gwa mukama ogwo tugenda gulaba mu kitabo ky'okuva essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'omukaaga okutuuka ku lunyiriri olw'omwenda okuva essuula ya mukaaga Bayibuli egamba etya tugenda kusoma mpaka olunyiriri olw'omwenda that is Exodus chapter 6 from verse 6 to 9 Bayibuli egamba bw'eti agamba nti ky'ova obabuulira abaana ba Isirayiri nti nze yakuwa nange ndibaggyako emigugu gy'Abamisiri ndibaggyirawo obuddu bwabwe ndibanunula n'omukono gwe ndigolola n'emisango eminene era ndibeetwalira okubeera eggwanga nange ndibabeerera Katonda nammwe mulimanya nga nze yakuwa Katonda wammwe abajja mu migugu egy'Emisiri era ndibayingiza mu nsi eri gye nalayirira era ndibayingiza mu nsi eri gye nayimusiza omukono gwange okugiwa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ndigiwammwe okubeera obutaka nze yakuwa ebigambo biwulidde Katonda agolola omukono gw'ekiro kya leero atutolose atuggyeyo yonna gye baali baatusibira mukwano gwange asobole otuteeka mu nsi gye yalayirira jjajjaffe Ibulayimu ekiro kya leero ekyo tukyetaaga mukono gwa mukama tuguyite guzikirize buli maanyi gonna agabadde gakutta obulamu bwaffe oba gakufa oba gandwadde oba gakubonaabona kati gw'omanyi ekikufugirako naye omukono gwa mukama tuguyite omugayi mukama leka guzikirize bwe biba byoto bye tubadde twakoma omukono gwa mukama guzikirize ebyoto ebyo saddaaka zonna ze twawaayo nga tusamira omugayi mukama leka omukono gwo gende gubetente buli saddaaka bakabona abakyatudde mu famire zaffe nga bagamba obusamize bulina okweyongerayo mukono gwa mukama gugende gubazitoowerere yonna gye bali ekiro kya leero bwe tumala okusaba essaala eyo tugenda kuba tukowola omwoyo wa mukama ajje atuteekemu emirimu empisa ey'obwakatonda omwoyo wa mukama atujjuze atukomezeewo embala ey'obwakatonda yeriwa atujjuze okwagala kwe atujjuze emirembe atukomezeewo essanyu toyina kubeera mu bulokozi ng'oyina ennaku atukomezeewo emirembe atukomezeewo obuwombeefu obusunguire ennaku okuyomba byonna ebyo bigende naye omwoyo wa mukama atujjuze obuwombeefu obukkakkamu okwegendereza emirembe essanyu embala ey'obwakatonda yonna ekomewo kubanga kaakati eribwa ebanga egenze n'emizimu egibadde gyatuula mu ffe omukono gwa mukama gugenda kujja gutwawule gutusiguukululemu buli kyonna ekibadde kyatukwata gutusimbe we tugenda okulabira obulungi bwa mukama omwoyo omutukuvu ono bw'amala otuteekamu embala ennungi tumugambe atandike emirimu emirungi mu bulamu bwaffe
atatu angweiriza. Akolebi kulu nebi amani. Asubulo kugulumiza Yesu mubulamu wafi. Omugambo moyo wa mukama oluwa lero kugulumiza Yesu mubulamu wange. Abantu balabe Yesu mubufumbo wange. Abantu balabe Yesu mubuweleza wange. Abantu balabe Yesu mubana wange. Omugambo moyo mtukufu kuluno loka. Yango kugulumiza Yesu mubulamu wange. Ebigambo ebyo biwulidde mukwano gwange. Eyo ye sala gye njagala okwata ekiro kya leero. Teri kwebaka, teri kusumagira, tugenda kwata essaala eyo okutuukira ddala essaawa 9 ez'ekiro kya leero. Tuukira ddala essaawa 9 ey'ekiro kya leero. Mukama akumpere nnyo omukisa nnyo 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 gw'abaddeko n'owulira ebigambo bino. Kakati tugenda kubanga tuwaayo tulyoke tuyingire mu kusaba aho wennyini w'oli mu kusaba okwate ekiweebwayo kyo naye nga mpozi tetunnawaayo oba oliawo wayinza okubanga waliwo omuntu atudde mu saaviisi eno naye ng'obadde tolokokanga mu kusaba bino ebintu bye nsomesezza kijja kuba kizibu nnyo okusobola okubiwangula n'omukono gwa mukama kijja kuba kizibu nnyo okujjako okujjayo yonna mulabe setaani gye yali yakuteeka naddala ng'obadde tonnaba kukkiriza mukama waffe Yesu kubeera mulokozi wo nkusaboddemu ebigambo bino wamu nange gamba nti ayi Yesu olwaleero nsazeewo okulokoka nsonyiwe obutali butuukirivu bwonna bwe nakola ne bwe bankolera osangule erinnya lyange erya Victoria Kintu mu kitabo eky'okufa oliwandiike mu kitabo eky'obulamu olwaleero njatula nti Yesu Kristo gwe mulokozi wange. Amiina. Essaala gy'osabye mukama amaze okukubuulira essaala yo omaze okulokoka amaze okufuuka omwana wa Katonda byangu nnyo bwe bityo ate byo bya bwereere so twebaza nnyo Katonda omwoyo mutukuvu akunyweze ekisa kya Katonda kikuwanirire omusaayi gwa Yesu gwe tugenda okwowola olunaku lwaleero kukunaaze gunaaze obusamize gw'ennyumba ya kitawo gw'ennyumba ya maama wo endagaano zonna olwaleero zisazibwemu n'omusaayi ogwo onunulibwe osobole okuwangula buli mbeera mu linnya erya mukama waffe Yesu nga tugenda okuwaayo ennamba yaffe ey'essimu kwe tusobola okuba nga tuteeka ensigo yaffe ey'ekiro kya leero okuba nga tununulibwa yeeno eri +256 788 007 898 2588 0078 00 7 889 8 ennamba eyo bw'ogiteekako ensigo ekiweebwayo ekimu eky'ekkumi kyonna ky'oyagala okusindika ereeta erinnya lya Women of the World Ministries International. Ennamba endala gye tusobola okukozesa ng'oli ku Airtel eri +256 701 32 59 31 eri 256 701 32 59 31 naye nja kusaba ennamba ya Airtel naddala gwali ku Airtel nga gy'ogenda okukozesa bw'oba osindiseeko ensigo yonna nja kusaba ate ompeerezeeyo ka message just ka message nga kagamba katya nsindise ekiweebwayo nsindise ensigo yange kubanga eyo eri mu mannya gange ng'omuntu kati ate waliwo ssente ezijjanga zange saagala kutabula kati kano ka message just ngamba nti offertory mutwalo gumu kimu eky'ekkumi mutwalo gumu ekirala kyonna ky'oba osindise indicate just nti kino ssente bwe ziti nsobole okuzaawula ate muzange mukama abampeere nnyo omukisa bannange mbaagala nnyo mwebale okutuula ne tuwuliriza ekigambo kino ekisa kya Katonda kyassedda njagala tugwe mu maaso ga mukama omusaayi gwa Yesu weeguli bamalayika baamaamidde edda twabasindise dda awo w'oli
bamaze dokwete kateka ne bucket ezijudde omusayi ne tawele zigenda okubanga zitulongosa mu busamize bonna bakadde baffe bwe baakola baganda baffe bwe baakola omusayi gwa Yesu gutununule gutujjemu empisa zonna omulabe setani gwe yali atuteseemu ze yali atuteseemu gutujjeyo mu ndagaano zonna eza setani gutununule gwogere birungi byerere eryobulamu bwaffe then tuyite omukono gwa Mukama gututolose gutujjeyo setani gye yali yateeka gutuyingize mu bifo we tugenda okulabira omukisa uzikirize buli maanyi amabisi saddaake zibadde ziweebwayo bajjajjaffe naffe bennyini ze twawaayo mukono gwa Mukama guzikirize then tuyite omwoyo wa Mukama atuteekemu empisa ey'obwa Katonda ey'obutukuvu n'obutuukirivu ate bw'amala okugituteekamu atandike emirimu emirungi mu ffe agulumize Yesu mu bulamu bwaffe Mukama abanjagalire abawenye omukisa katugende mu kusaba kugambye tosirika onyenda kanoze samanya onyenda kanoze.